Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Olunaku olwaleero nze n'ensonga yaffe ey'okumanya engeri gy'olaamirizaamu eddagala. Leero eddagala lye njagadde tulaamirize bwe butiko obubaala ng'ogenda bunaabira mu ddagala ery'emikisa, ng'ogenda bunaabira mu kyogo ekyo ekitangaaza emikisa gyo. Mu ddagala eryo ery'emikisa liba liwererako ddala, teekamu n'obutiko buno, naye oteekemuko ne ku mata kuba butambula n'amata. Teekamu amata oteekemu n'obutiko. Amata, funa amata nga malungi, nga gavudde mu nte bulungi, kijja kuba kikkolera bulungi nnyo. Kati bw'obeera ng'onaaba eddagala eritangaaza emikisa oba ekyogo ekitangaaza emikisa ng'otaddemu obutiko buno obubaala bulungi, bw'oba otaddemu obutiko obwo oteekeddwa okulaamiriza ebigambo bino oba oteekeddwa obboogerako busobole okukukolera ekyo ky'oyagala. Olaamiriza bw'oti, ogamba nti buno butiko njagala buntikkire ekitangaala eky'emikisa egy'okufuna, okuweebwa, okwagalibwa n'okuganja eri buli muntu yenna eyali anywedde ku mata. Bw'otyo bw'oba olaamiriza. Kankuddiremu. Buno butiko njagala buntikkire ekitangaala eky'emikisa egy'okufuna, okuweebwa, okwagalibwa n'okuganja eri buli muntu yenna eyali anywedde ku mata. Bw'otyo bw'oba olaamiriza obutiko buno obubala ng'obutadde mu kyogo eky'emikisa oba mu ddagala ery'emikisa. Kati bw'obeera onaaba, nkusaba obeere ng'oyogera ebigambo ebyo nga bwe mbyogedde, kigenda kubeera ddala kirungi nnyo. Ekyogo ekyo kinteekeddwa okubaamu obutiko wamu n'amata, kuba obutiko butambula n'amata. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza ky'otategedde, mbeera nsobola okwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1. Yeeyo WhatsApp namba yange, nja kuba nkuddamu bulungi nnyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mubeere bulungi, mweraba.